Yes, amanya ne dobo zibatu itaba SB Super by Digestic Tanker. Yenu company echasinze okola toy zino eza digestic muganda wange gwali mu lutobazi ali mu kifunga kya amazzi muganda wange ugwe ali ku lukalu muganda wange jangu tukolere toy etajula toy tebaginywamu ekozesa omuwendo gw'abantu bonna boyina ku kizimbe guarantee emyaka 15 muganda wange jangu tukolere toy eno muwendo gwa kutesa atenga tumaze okukolera toy eno tukolera sakapiti eya toy eno tukulaga system eno mu ntandikwa yayo muganda wange engeri gye tukola mu toy eno eya digestic nagamba toy tejula ejja mu kifo kitono nnyo ddala tebaginywamu tekalira kaakati nga tumaze okola toy eyo muganda wange nga bwe nkulaze tutandika ogiteka ko akayumba akebweru keko akayumba akebweru nga tutansoka settinga mu toy zaffe muganda wange nagamba eno toy osobola ogiteka ko akayumba akebweru no connectinga ko ne toilet ezili mu nyumba yo eyomunda muganda wange kati keko katoy kafe akewabweru tukulaga bu toy scouting nga tubutaddemo ekyo kyekigo kyaffe muganda wange bwe tumala tukola manhole muganda wange ebegenda okufulumya ebichafu bwe tumalanga tukateeka mu toilet scouting za fezo nga bozira ba muganda wange toy nerabika bulungi nyo toy nawe nosobolo je yagalira muganda wange nagamba omuwendo gwa kutesa nga tutusangibwa ono kitende Entebbe Road jangu tukolera omulimu omulungi muganda wange nagamba toy tejula toy tebaginywamu ekozesebwa omuwendo gw'abantu bonna boyina ku kizimbe guarantee emyaka 5 mujje tubakolere toy zino ate nga tumala ogiteekayo tusobola okusiringa ekifo ekyo bwe tuba tugitadde ne kifo kyo ne kisigalanga bwe twakisanze muganda wange ne tuleverangirawo bulungi nnyo nga bw'olaba muganda wange nagamba tusangibwa ono kitende Entebbe Road omuwendo gwa kuteesa.